Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo nkutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mbakama abayimusibwa abawamu abamanyikiddwa nga the collective ascended masters mu Lunyanyimbe. Nsaba okole ekikoowe ekya bulijjo nga ofulumya ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya ekizikiza. Kino olina okubeera ng'okiteebereza mu birowoozo osobola okubeera nga oyongeza maanyi ag'omuzimu gwo ate n'ofulumya ekizikiza ky'ekitambo kyo. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era nga ly'essabo ly'ettukuvu. Omwagalwa, toli mubiri naye oli mwoyo. Omwoyo guzze gutambulira mu lugoye olw'ekisajja n'ekikazi, era tewajja wano okusobola kubeera ng'okolerera ggulu, kubanga obutukuvu bwo butudde mu ggulu. Omwagalwa, akazannyo kali kubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Sijja kubeera nga nkukoowa kubeera nga nkujjukiza kino osobole okubeera nga ozuukuka eri obwakatonda bwo, osobole okubeera nga otegeera nti ffenna tuli baana ba Katonda omulamu. Tewali wakusinga, tewaliwo gw'osinga, ffenna twagalwa kyenkanyi. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: yeffe abayimusibwa abawamu, abakama abayimusibwa abawamu, abaagalwa, muli kubeera nga muwanirira amayengo gammwe, musobole okubeera nga mufuna obubaka bwaffe buno, kubanga eri abo bonna abali bumu wamu naffe era abali bumu wamu na bubaka bwaffe, kiba kitegeeza nti amayengo agaba gabatuddemu gabeera bumu wamu naffe. Omwagalwa, buli w'otabeera bumu wamu n'ekintu, omwagalwa, obeera okiwa. Buli w'otabeera bumu wamu n'ekintu, buli w'okiwa obudde, kiba kitegeeza nti kibeera kikussa mu mayengo. Oba okitegeera? Kubanga amayengo ago mu kadde ako gabeera tegakkaanya na mayengo go. Ekitegeeza nti obeera weekuniza n'okka mu mayengo. Kyandiba nga ekintu ky'otayagala kubeera ng'oyitamu mu bulamu bwo, oba kyandiba nga ekintu ky'oyagala okubeera nga okkiriza. Abaagalwa, ekintu ekyo kikussa mu mayengo okusinga n'ago g'obeera owaniridde. Oba okitegera? Kino kibeera nga omuyimbi abeera ayimba ng'akozesa amayengo ag'ennaku oba amayengo ag'enge, era amayengo g'agenda okubeera ng'ayimba n'okuwa abalala gagenda kubeera nga ga wansi. Abaagalwa, mugenda kubeera nga mwesanga nga mufuna obusobozi bwammwe okubeera nga mutegeera ekituufu n'ekitali kituufu nga mukozesa amayengo gammwe. Abaagalwa, kino kye kitundutundu kye mubadde mutakozesa mu lugendo lwammwe, nti naye kye mugenda okubeera nga mwetaagisa okubeera nga mukozesa nga musenvula nga mudda mu nsi ey'okutaano. Abaagalwa, muyina buli kintu kyonna kye mwetaaga mu nda yammwe okubeera nga kibasoboseza okulaba nga mutuukiriza kyonna kye mwetaaga. Kino kiba kuva ku mmwe oba mukitaddeko essira oba nedda. Oba mukitegera? Nga newankubadde si nti buli kinnoomu ku mmwe nti ayagala buli kintu kyonna ekitambula mu bulamu bwe nti kibeere nga kiva mu nda ye, nedda. Kino tukimanyi bulungi. Naye tetusobola kubeera nga tujja amaaso ku nsonga eno kubanga yeetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Muyina okutandika okubeera nga muyiga okuwuliriza empulira yammwe. Buli we mukkiriza okubeera nga muwuliriza empulira yammwe mpola mpola, kibayamba okusobola okubeera nga mubeera n'empulira ez'abalala era ne musobola okubeera nga muziwuliriza mu mayengo gammwe. Kino kijja bayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo ag'abantu abamu, ate ne mubeera nga temukkaanya n'amayengo amalala. Oba mukitegera? Kino kijja basoboseza okusobola okubeera nga buli kiseera musenvula nga mudda mu mayengo agakkaanya wamu n'agammwe, agatakkaanya wamu n'agammwe agabatuddemu, mujja kubeera nga mugagobera wala. Oba mukitegera abaagalwa? Era mu kadde kano abaagalwa tuyagala tubategeeze nti waliwo enkola ezisobola okubeera nga zibasoboseza okusobola okubeera nga mukulaakulanya amayengo gammwe okubeera nga mugazza mu myayiro egya waggulu. Muyina obusobozi okubeera nga mwesolosa eri amagezi ago. Oba mukitegera? Kubanga amagezi gano muzze mugasibira mu kiwato ng'abaana b'abantu okumala ebbanga ddene. Okubeera nga mumanya kiki kye mulina okubeera nga muteekako essira mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, ekyo kye kisumuuzo kye mwetaaga mu biro bino. Era nga tuli wano okusobola okubeera nga tubaawo ekisumuuzo kino. Kubanga tuwulira munda yaffe nti obulamu ku Ssengendo Nattimba bweyongedde okubeera nga bukaluba, era nga bweyongedde okubeera nga buzitoowerera abasinga obungi. Abaagalwa, naffe tuli kyakulabirako ku lw'ebyo byonna ebyabeerawo oba ebyaliwo we twali tuli mu nnyama. We twali naffe tuli mu nnyama nga tutendekebwa okubeera nga tufuuka bakama b'obulamu bwaffe. Mu ngeri eno tetuyina busobozi kubeera nga tukalubya ebintu mu bbanga mwe tutudde, kubanga ekyo si kye kikula kyaffe, era si kye kikula ekyaffe kye tuli, nedda, era si kye twasalawo okubeera nga tujja okukola, nedda. Abaagalwa, mu ngeri eno tuzannya era tugatta ettaffaali lyaffe, tuzannya omuzannyo gwaffe, nammwe muzannye ogwammwe. Mu ngeri eno tubasaba tubategeeze nti mujja kufuna ebibala bwe munaabeera nga mukola ebintu bino eby'ensomesa ey'omwoyo bye tubagamba era bye tuli wano okubeera nga tubawa. Oba mukitegera? Kino kijja bayamba okusobola okubeera nga mukola n'okuteekawo enkyukakyuka mu nsi yammwe ey'emibiri nga mutudde ku Ssengendo Nattimba. Essomo ery'olwaleero lyangu, kwe kubeera nga oteeka essira ku kintu oba ku muntu kikusoboseze okusobola okubeera nga ofuna ettaffaali n'okukulaakulana mu mayengo go ku ekyo ky'oyagala, oba okusalawo Okubeera nga osalawo n'oteekawo n'okyusa ettama eddala nga muganda wammwe Yesu we yabagambanga oba we yabagamba. Teyabagamba kuteekawo ttama, naye tambula oviire embeera eyo. Toli eyo kubeera ng'otereeza kintu kyonna oba kukiggyawo, nedda. W'oli eyo kubanga wasalawo n'okusalawo okutaka otakwa kwe bataakukaka, oba okimanyi oba tokimanyi. Tuyagala kino okimanye nti okubeerawo kwo eyo gy'oli wakusalawo, era nga tukusaba osalewo mu ngeri ey'amagezi nga okozesa empulirayo. Ekyo tuyagadde okubeera nga tubawa mu kadde kano kyokka. Yeffe abakama abayimusibwa abawamu buli kiseera tuli nammwe. Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.